Kuba maama waffe buli atusalira enkoko amuwa ebibumba. Eh. Teyampadde. Yaŋŋambye mbu yaŋŋambye mbu agenda bibasiikira mu binywere ku kyayi mbu. Nga tebiriimu. Tebyabaddemu. Ate oyo buto gw'olina ku mimwa. Oba yabiridde. Nedda teyampadde ebibumba ono. Naye kale ekituufu ebibumba yabimpadde. Naye bwe mbadde eyo nga mbyokya mbirye. Ne nnyimukawo kko nkomyewo nga bisiridde nkomyewo nga bisiridde kati sibiridde kati nenga kibi nnyo okusala enkoko n'otagiryako funayo ku kifi wano weewati wano kintu saagala kunnimba buto wuyo omuyina ku mimwa ekitegeeza ebibumba ova bbiri muyina Aa, nva kulya kabalagala olabika gwolabako funa ekifi ekiriko just ennyama supu ne bwotaleeta ndako okimanyi enkoko ebifi biba byebala byokka kati nzijeyo akawawaatiro bambuze gye kalaze mbagambe nti tebajja kukategeera kati kyogamba maama wamwe abeerawo mu kubala bifi bya nkoko era amanya nti bw'aba awadde nantume akawawaatiro akamu akalala ayinza okukawanze oba namanya nti akaleseemu Mugambe nti gwe oyagala okugaba enva leero kiba kigambye akalago otajja kukabala bulungi ennyama y'enkoko ebeera yeebala yokka nedda akalago otajja kukategeera ajja lowooza oba tajja kukavaako kuba ko tebakafaako nnyo kale wekagaana ndeetere entwingi oba mugambe nti maama eyakusalidde enkoko ayagala ku mmere ekyo tokyogera ajja kunyiiga ajja manya sirina makulu ku kyalo ate nga nina amakulu Naye nga amakulu gogayina ngayina ntandika nti okusabiriza enkoko nze nze nakintu sabiriza enkoko kituufu tosabiriza nkoko nsabiriza kifa ate era omala kikuume nga kyama kati webiba biganye kiriwo kyemba nkuuma nga ekyama bino bye twogera ebyokumpa ku nva nti osabye enkoko wekiba kiganye nfuni kano kasingosingo koba oleeta.